Okay, tulikuyuji lifestyles kwa tuwangalira mugamba chimwe na mikono ya feje msinzira kansubire muri clear barabara sana. Kampala eno yemu kubivuga mu East Africa ebisingo kubera nebivuru ebyamutawana ebyenjawulo. Byogera ku midigido giri Kampala. Nalike Kigali naye Kigali endongo ntono. E Nairobi era sinyo eriyawo. Dar es Salaam ate yobe bafunyo. Naye wane Kampala buli wiki baye ekivuru, buli wiki baye festival, buli wiki bayo ekyenjawulo. Buli lunaku olumbusi mu Kampala mbamu akavuru neka bakatono katya naye kabaawo ate abadigize babeerayo. Waliwo ekivuru kye mutera okubeeramu kye bayita nyege nyege. Nyege nyege festival. Nyege nyege festival no eri ku edition ya kutano. Festival ne tegekebwa mu Uganda wano nga ekunganya ebintu ebyenjawulo. Omuli culture, omuli magic, omuli ebyennono ebyobuwangwa. Okuva mu East African countries, omuli Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, gatako banafa abaliranye ko abakongo, sako ne banafa abeli mu mambuka Southern Sudan. Bonna babeeramu okubanga bakyetaba mu ekintu kino. Ekintu kyanyegenyege kino kibe kivulu kinene ddala. This time around, bategese ekivulu kino kibeerawo jinja we kigenda okubanga kitojera. Batugaye bagenda kuba n'abayimbi 300 all over 6 countries eziri wano. Bagenda kuba ni stages mukaga mu kifo kye kimu. Nyegenyege eno byemu kubivula ebizungu kubeera abadigize ababuli kala era weyanga yagolongono sanyusa ku maaso n'obulamu obwo toyina kusuwa nyegenyege festival. Nyegenyege festival egenda kubeera egenda kubeerawo omwezi ogujja ndowooza ng'ennaku z'omwezi 5 bwegenda okubanga etandika era mwena abayita mujje mu experiencinge ku byobuwangwa mu experiencinge ku bintu eby'enjawulo engeri gye bikolebwamu mu East Africa wano ne Uganda engeri gye tuwangazaamu obulamu bwaffe nyegenyege ja kubanga weri for that case so nafa bayuji lifestyle tujja kubanga gye tuli tubenga tukutusa ensonga ezifa mu nyegenyege festival eyo ebante mudala tewa yakusaga era gisubwa gomanya